Michelle simanyi oba waali naye njagala omwebaza ina special way ali kumpi naye amuvuunulira amugambe nti mwagala nnyo era naye mwebaza to be my first support and love. Michelle tasosola gwe njagala, ababadde kumpi naye mukimanyi nti she loves. When mu introducing omuntu amutwala kuba bamanyi nti mama wange waba amulese mu bulamu bwe muntu mulungi era naye tamugaana. She has made my life easy. She's very forgiving, very understanding, era tubadde bumu mu buli mbeera yonna. Tankaluubiriza era Mukama mwebaza nti yampa ekirabo ky'omwana omuwulize atamenye namu. Mukama mwebaza.